AMAWULIRE ku 9:3 P.5 gakusomerwa Joan Navubya. Weewaawo nkwebaza gy'osobodde otuusaako engalo n'okuba ng'okyekomedde ku mukutu mu gisaawa eno. Nze Joan Navubya. Minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga General Kahindo Tafiira ategeezezza nti gavumenti ya Uganda ebadde erina kyemanya ku nteekateeka z'abatujju okwagala okulumba eggwanga nga ne gavumenti y'Abongereza tennavaayo kwogera ku nsonga eno. General Tafiira ng'asinziira wali ku Paalamenti agambye okulabula kw'Abongereza kukakasizza nti obukesi bwa Uganda ddala bwafuna amawulire amatuufu. Ate Joe Sekamwa wa Poliisi Fred Enanga mu kwogera kwe kulabula kw'Abongereza kuno yategeezezza nga bano bwe balina obuzibu okuzuula ebifo ebituufu abatujju bye baluubirira kuba Abongereza teyabirambuludde. Bongereza yalabudde abantu baayo abali mu Uganda n'abateekateeka okujja mu Uganda okwegendereza ebifo naddala eby'omujjuzo gw'abantu yenga abatujju bandibikolako obulombaganye. Poliisi y'eluka Ekutte n'eggalira akavubuka akasoma ekibiina ekyokutaano ku ssomero lya Entayingirwa Primary School nga kano kabadde kamaliridde okuwa omusomesa waako Butwa nga kamulanga kukakuba kibooko ezisukkiridde n'akaswaza mu baana bwe yabadde atuuse kikeerezi ku ssomero. Kitegeerekese nti kano keetiise Kasooli gwe kamansiddeko Butwa nga kamuleese ng'ekirabo eri omusomesa ono Stephen Lubaale. Bakira ono olwaleero tasomesezza ng'abasomesa abalala bwe baakasabye Kasooli ne kawalira nti Ticca Lubaale ye musomesa gwe kakyasinze okwagala era gwe kaleetedde ekirabo ekyo. Kano Kasooli kamusibye mu kiveera ne kamukweka mu kibiina. Banne waako bwe baagezezzaako okumulya ne kabalabula ekyaleesewo okwekengera bwe baakakunyizza ne kabotola ekyama nga bwe kaataddeko kali okawulire n'ekigendererwa ekirumya omusomesa ono eyakakuba mu lujjudde n'akaswaza. John Osese aduumira poliisi eya Luka akakasizza bino. Akakiiko ka Paalamenti ak'ebyokwerinda n'ensonga z'omunda mu ggwanga kalemereddwa okutandika okwetegereza nate eri ebbago ly'etteeka ku biragalalagala erya Narcotic Control Bill 2023. Kino kiddiridde ababaka abamu ku kakiiko okutegeeza nga okwemulugunyiza kw'okusazibwamu kw'etteeka lino kkooti etaputa ssemateeka okwessibwa mu kkooti ensukkulu mu ssaabawolereza wa gavumenti bwe kutannavaayo nga tebasobola kuddamu kwetegereza bbago lino mu kaseera kano. Akakiiko kano akakubirizibwa omubaka Wilson Kadwenje kabadde katudde okuddamu okulyekenneenya enteekateeka ewakanyiziddwa minisita w'ensonga z'omunda mu gavumenti ey'ekibugirizi omubaka w'Emukolo North Abdallah Kiwanuka. Ssemateeka Kawaayiro 128 nti emisango gyonna ginabeera mu kkooti teri kitongole kya gavumenti kyonna kinaalingirizanga oba okwogera ku misango egyo nga giri mu kkooti. Kati omusango gukyali mu kkooti ate ne jeno y'omu yajulira mu Supreme Court ate y'omu akomezzaawo bbiiru mu Paalamenti. Kati ebitongole biri bibiri eri kkooti egenda mu maaso okusalawo oba etteeka baaligoba mu bukyamu kyokka ate nino mu Paalamenti etteeka balikomezzaawo. Kakati biri awo gavumenti kwegamba nayo yennyini erwanagana nayo yokka. So kwe kusalawo ne tugamba tetugenda kugenda mu maaso nakuwuliriza bbiiru eno mpaka ng'omusango guli mu Supreme Court guwedde. Ekibiina kya DP kimaliriza enteekateeka z'okutongoza omukago gwayo n'ekibiina ekiri mu buyinza ekya NRM ku mukolo Makunale ng'entanda Omuganda gye yagereesa erika ekibya ogutegekeddwa mu kibuga Gulu nga 22 omwezi guno. Amyuka Ssenkagale wa DP Fred Mukasambidde agambye nti ku mukolo guno era kwe bagenda okusinziira okutegeeza bannakibiina enteekateeka z'ekibiina empya mu byobufuzi by'eggwanga. Ate muwulirize n'ebigenda maaso ng'eggwanga liggulawo enkola ey'ebyobufuzi ebipya. Ebyobufuzi ebyesigamiziddwa ku kye twagala so si ebyesigamiziddwa ku kye tutaagala. N'olwekyo eyo ye Democratic Party ekozesa obwongo. Tugenda kukyusa ebyobufuzi bya Uganda tubijje mu byobufuzi by'okukyamuukiriza tugende mu byobufuzi ebyo bye twetaagira ddala. Gwe boddaawo n'okasuka ejjinja mu njuki ate n'oyimirirawo awo zikusanga ogenda zigamba ki nga zizze. N'olwekyo Democratic Party kati awo we tutandikidde. Bagabadde agissaawo eno oliko B.5. Ago ge gabadde amawulire ku 9:3 P.5 gakutusiddwako DFCU Bank.